abagagga beebuuza bano abaavu abeefuula abanoonya Katonda bali siriyasi, kubanga ky'oteekwa okumanya nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Zabbuli 24 olunyiro lusooka. Psalms 24 verse 1. The world and all its fullness belongs to God, and the people that dwells in the world belongs to God. Mugagga aba yeebuuza, osaba n'osiiba onoonya Mukama, olowooza n'okulowooza nti ndowooza abagagga be batali Katonda, abaavu be bamuliko. N'abagagga beebuuza ebbanga lyonna ly'omala ng'onoonya Mukama, onoonya Mukama omwavu? Ba Mukama bali bameka? Ali omu. There is one God. He's the Lord. Abaavu balowooza nti abagagga tebali ku Katonda. Era ebirowoozo bya Setaani birimba abaavu nti abagagga bagenda na mugeyeena. Kati aba batasaba, kati aba batasiiba, kati aba batakuŋŋaana, kati aba batakola bwe bati. Ebyo gw'obirowooza. Enkolagana y'abantu ne Katonda eri wakati w'abantu ne Katonda.